media yefetu kusensonga yana la muri na manyi tajja kunema tajja kunema ya rabbi tajja esi bifo linda ko katini kanuka ntuka ankatekewa tesobora kunema wana ndiye pale tegira bulunje nino kujitwa enzo kunema nafana enzo kunema alalala impale tesobora kunema yee amaziga yise nebibike aya swali wa swali muda iman abada ala habibika khayrul khalqi llahi kulli imi amin tadakul jilami bi salam chichi chino eh hey, mamanze eh eh ya allah ya allah ya allah Ngabuli Joe, Tamale and Sons Business Solutions and Natete. Feba no dala. Bwechitu kakubintu vya bikuzeko nebipia. Beira isi kubintu vya febio na bitutunda. Omuli ya bivaje vya mulembe. Kwa sane vya masanyalaze. Tutuki nilo tuguzevyo na vyoko inga wabikuwa tabulunji. Ebeyi nunji dala. Tusangibwa Natete opposite na share. Songa mabave jinja. Mbale yigangalu gazine kayunga. Tusangibwa mukono. Okulira na mukono resort hotel. Esimu. Noti msambu tano noti. Mukaga mukaga munana. Mukaga msambu munana. Nenoti msambu msambu nya. Mwinda tano Musambu, nyamu sambu tano, yefawa Tamale and Sons Business Solutions. Wow, it is a very, very comfortable. Ito yoku Tamale and Sons. Basebo nebanya wambara msiza amanya mama Fina akuira basebo vechinansi mugwanga. Tuso okula bulaba antu mwenamu Uganda yonane nsiyo na okutwaliza wamu. Ntininaba feraba koze seri nyari yangi, nebaba abantu. Bali ku Facebook, bali ku TikTok, bali ku mikutu jonna. Ngabe fudde mama Fina. Mama Fina obono onyo bujanja ibo bawetaga bujanja ibo businka na bulenga woka mitiana road na ku lwa Sunday. Mama Fina tajanja bila ku Facebook, mama Fina tajanja bila ku TikTok. Mama Fina simuze zezino 0772 458964 ne 0782 95 17 21. Ogwodi linga ne ku Facebook. Oyo mufere si mama Fina. SB4 Media tugusa ensonga nze nkubuza ko muzukuru waka bajja walaba nga tutanzu kwengira bukolido kolido amanya tuki amanya tugenda walama sirundu kya kubiri lama tumukoze ko embozo lunakule gulo watwali kwaze embozi naba mtubanja barabiye naye wali wo mchara ambiye rabiye na ngamba lama kamgwire firiji tukira banga mtumutegera masawo naye nzize mkude ku kasimu na ngamba jali waka era engato zizo weziri ne namba kamugwe ko bugwi atuteka mwaka sente batamale and sons basangwa unatete opposite shero bagula no kutunda ebintu ebikoze ko nakyali mu mbera nnungi batukirire wefire chuna choyagale chiwaka mama Fina kugamba gwali eyo twewale abafere ba ku Facebook ne ku TikTok abafere banji nyo begumbulidde okuzigulawo za account ku TikTok na dala ku TikTok huko amanya gama mafina ugenda yo bamanya kuweleza friend request bakuweleza zogundi bakufollowinga na kuweleza zi messages so mama Fina kasala account yenu nange ku followinze na ya mama Fina ngekuweleza ku message ya mama Fina block na blocking za wafiri bafeza abantu banji tuve wale so mkuru jali soke tumulabe ate tumulewe obaka bwa buno wakata bosubira na yeye tugenda mumu tusulako bosuzi katusu kama baye biyenje kawiso kujula bi tebiyenje bifino mkulu tebi so so kujye Ngola mukuru cyakora naka nyingira kwansi sigenda kujya mu ngato ate chichi banya chichi mama naho tubasanze soko leko SB soko leke chichi soko tuza kubuza ko mukamba ate buzibu chibanna bato yogera ngoja nako mwene ibintu byo nawe nene bichi byokola Gato oluleso waka wandi sosino tulogera nawe. Soko furume nyumba yange neto ibako nkona.
Nataiba, ntumana gajja mu nyumba ya muntu gocho nawe. Mr. Lama tusaba kuyingira. Dayo, dayo. Toyogera ngo jamna mwabachi. Undi muntu tabe ko da privacy yena kantu ke mu Rwanda. Ba fuse ba Luganda. Awa de ba Luganda ne da yingira ne da na iyo byokola TV. Jachoka to konkonye. Kuba donzi je mu mutima. Sokola be. Gwe to konkona banna. Ebintu bimu banange mu. Se mukuru so furume ngi uyange. Tumane tujja. Mara gambye. Ah so byogera ngolye na kati mu bubuli chimala gateka mu kamera ne dase. Kakantule ko waneno kubulire bwa. Ba kubulire bwange ne da ne da ne da ne da bino byonna mu abinangira. Bogaba kanyanza uwo. Ne da. Furuma. Nenda kusikula furuma. Ah ah. Zakoleke. Ah ah. Mundu tabe kona kakeba nani mabuli chimu malaga teka mukano gwe to mala kwegendereza byogira nawe lama zegoka baganyanze uwo anti laba soko ture a soko fulo ne ngu yange ne dane dane so yibako nkona na wakula deka single room buli omwana jana abala haswaza soko fulume bayi nakuja mwenga tune sanza we chiye jene sita jamu soko fulume genda ne to doyi genda ne toyi bako dayo konkone buto kalama wo gobedda abagenyinga just tuna mutanda cha sozo ne ebintu mu mara da genda gide mere ye tutabudde mbadde nkusaba soko ofurume mbadde nkusaba soko ofurume ogende wali nedda wenziza ongo ogenda anti soko de wali byampanku we dinya wali ntekeke enva ne dawali wali wabweru wano nga munno wali awo ntekeke enva ngenda ko soko ogende wali mwe buli omu mujja mu mulingiriza omuntu tabeeko bannange soko de wali nekedo soko ogende wali kantu ke yatuwanga nakagwaura soko le kakara soza kakara toyera kuchitanda kino kitanda cha sozo kakasa tutwachi mbawa sozo sari ko soko la masari wa ne dali soko linye wali ebya sozo tunabira bedda ngakakadie mangu banange mabu musajja go wabachi katereza ndo yimirire wali omuntu tagwe buli kimo kiringiriza eno likunga to nkugobye genda soko lekera mangende genda ngende genda pa munju yange genda mbasike mirende genda laira wazwa ingende ah bila genda omalo tugende genda tugende bade nabye nkuletedde naye angobye ate kati nawo ukozotya ne olaba abantu abamu bantawanya waneno ku TikTok mbankayana toswa gamba mbo olaba nze uwo tuvudde wala ne dambadde bade ngamba wa kamera wali wenja ulo yo wa kamera na wuma rugenda gwe jangu tosobola genda ne tu obadde ogambyo obadde ogambyo otya no bade nze kubuza ko naye Ndinze munno soko olinde kankuwa katebe kale vakanzi tekeko linda konso kentekeke mvo yagala kamere oyagala kamere wabadde ofunye ku mazzi soko jena we mwabagenyi te mutula ko soko jotu nsabo mukama wange tuli sagala kujja mu ngato toto jam te wali buzibo wabadde ogambye olese bichi tuli dako wane te wali buzibo so mfubu tudde nadda nedda nawe tuka kankuwa ku mazzi kankuwa ku mazzi tofayo mwana nasobye nga tusizije ngato tojja mu ngato tukula tuli ba Luganda mazzi ogompa mafumbe andi mune amazzi nteka muno firiji yange byonna nagamba nabitonda kati amazzi mfumbo mune nteka mu mafumbe mayonjo si mabi nemva kante walidde ku mmere walidde ku mmere Emboze nje mubba. Ah, ni just bali mbadde empusi muneno nyinji. Pusi nyinji nyo. Wabadde walidde ku mmere. Wabadde walidde. Ombala ko kachikati. Ne dalinda ko nna ndiye cheche. Ah, ensale ko. Ye sala ko no kusala kwa kuwe ne kuchine no teke ko mbula go bulili te bukunyiga. Bunyiga nyo teka ko na mu. Eh. Ama. Kafani kafani nkongeze oba. Mama wange. Kafani nkongezo bakabulamu. Tewali wano waka tojja munanga tulinya. Dinya bulinya wano. Mbaka siba bati sebo. Yi nayi nawe tonswaza buno buntu mama fina tabo bateka mu Dubai yo ngi ngobo maze. Linya wano tolinya ko sementi nga towezi dubala nga toza beyi. Ne nawe. Ebintu ebimo ino bela ko siria. Sifkedo.
Kedo onalia. Tula wansi, tu fula kuwano. Anti linda ko. Linda. Jitanda cha sozo. Mundange, nsonyi wamba mba denera. Bidokozo gambia cha sozo. Kedo, ndetaka akambe. Chichiche wetaga katechi. Ndeta kunyanya kumakulo onichi. Lama. Mbangamba mumekete mamekete ya genna kuzina. Nioli yako, te wali buziwa nioli waka. Iii. Omunyo. Chamba denzo kugamba. Iii. Bale denzo kugamba, tika programu tuwa kuzi. Kama tuwa karabia. Yes, sebo. Nenzi jetu kulea karabia. Iii. Baka la bi. Allahu akbar. Na kwa kwa manga ya kuriso yu mangu la maa. Awa ntuba simi. Ate ba simi. Baka ntuba wakoze chi. Marizo ninze bulu unji. Balizo kula kakalimu views mmeka. Timade kwa yete decho. Kama demu views mmeka. Kali dile mtuwa liongeo sato. Bana abantu bebare kuunja gala. Muna ange mbele si before. So chimalizo kugamba. Naye. Kanunande mkule vila. Chia chibada chikulese. Ngakubuza kuchali mbale mpita wawo furuma nedda furuma toso akunsiruwaza na obaddo so yoso segam nedda linda koso sekunga chabale chabale zokugamba obaddo ngambye mbunno mboli ne bintu byondete dato ngaloza kulesa ku ngamba byo zokugamba byo naye mbale mpita wawo ngakankubuze kwa naye ah genda nze genda bale bale lama eze mpisa zembi choga chikujeri yo nayo na laba No musa diono banange. Chichi chonjagaza mazima. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa and Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets. Towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website, www.ziwaandsons.com, and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705-364-749. Ziwa and Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Kole tuti mukama wange. Awo kampa de mire. Ngala banyo. Ah, kubude wala genda genda. Mama. Mpaka antu kange genda. Ayo sokoleke. Ah, agenda genda. Sokoleke katini. Chichi chonjagaza. Kanoka. Ovude liyo nayo na. Utogenda tu ala kantu kange wallahi billahi taalla togenda katu ala mpa kantu kange wavudde ye mwe ngenda ye navudde ye chimala ninayo flight ninagenda kunagenda ke kata wa kajoni bagulire kajoni abgulire ante yo zio dilingira mu byange kale bemba de ko tedde bidi wan ache bicha bicha ache chinoche soko jeyo genda ko chino chichi banange Nga chizituwa. Mbate kama ya gala kuzita. Chichichichi kwa wala. Neda. Chichichino. Soma po. Chino waliwo don't rush. Kurashi. Soma chine chigambo. Hasani. High sense. Basi sabaya batia? Hasani. Laifu. Regain high sense chitegeza so much no omuntu omukuru gwe guno refal mwagala kunsiba refrigerator chichi fridge mamaze atoji je wa kwata wa naona wa alinda kwa kula bati na kula ni ne bagamba fridge ya rama Ngavampa fridge. Ah, tonkwati da konji sobola. Tonkwati da nako. Ama fridge ya jiso. Atoka enzo jisulira. Si sobola hize. Isu ngambye chi?
Agenda, nedda. Soko, genda. Soko, tulongo. Omaye mulimuchi. Mulimuchi. Tukututuare, chujubu. Nchimanyi, ne soko, tulemu motoka yo. Wubadong, nambi ondete, debi. Ntukatunaba, tudamu. Kakostu ileko. Mbamvako, nkuwade, chintuchicho, genda. Ochimpa, demulo. Nkuwade. Kale, bye. Genda, toi inacho manja. Unyamba konyamba viti. Ewe kwa kabile metu malamu. Ah, genda. Frije metu malamu. Ya nyamba de. Wakakana. Anyamba de. Soko leka wenaita wu. Inzo gana. Mfe. Umalu, wanenaita wu. Inzo gana. Kini za nkukuwati leko. Linda kwa. Bawa no genda, mvira. Mvira genda. Mvira. Sibuwa mesuwa kubawa. Tukwati lako. Antumye. Angame mekinge shua, ngevuse mnyumba. Ate ngevu, iya aniye. Kaka na. Oh, ina pressure ina kukuba. SB4, ne wogenda. Ne wogenda. Ongovye. Banangi, ne wogenda. Chichichino. Kankusu, sobe. Kamkustulira ko uzga na seruganda kwati on chichi chonjagaza olinda ko nyingize firiji yange linda ko nyingize firiji yange yakukube jinja kakugira wolo asan dibaz ko baze eziga gundi nezi ebinyekwa newe biyika ne banenga nene mikisa ya labi kansoka nje somere duwa kubaba biwano banje uzoko jingiza mu nyumba tudisomera fene duwa biyo yange iyo. Iye kati sirika. Yani ampadde. Kaka na. Ay Allah, owa chitibwa. Nganja gadua. Kama katonde. Ay. Yana lamuri na manyi. Tajja kunema. Tajja kunema ya Rabbi. Tajja kunema. SB4. Linda ko katini. Kanuka ntuka. Ankatekewa. Tesobora kunema. Wananti mpali tegira bulungi. Nino kujitwa. Inzo kunnema. Nafani. Inzo kunnema. Alalala. Mpali tesobora kunnema. Yee ya maziga yise. Nebibike. Gwabilese. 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 Lama nechare onogano kumbe. Nompa maziga gocha. Yeah, amazi gompa devu. Sasa kudam kuchara wo? Yeah, ku gwe. Ah! Ya Allah. Ya umma ya swali wa sallimu daiman abada. Ala habibika khayru khalqi llahi kulli imi. Amin tadakul jilami bi salam. Chichi chino. Hey, mama nze. Kankuyambeko obadde soko gwe nkuyambeko tujiteke wano ekale jangu nyambeko entity dayo soko sibe muve kasobola kudayo mwechanga nyo bayi bane mutuvire gwekende wamwe tamuli bana bategeke mujja muzungira mu banei bamugende wa kufurwerwa laba ogantu tsebugu mu iyo fani kweriwe wechanga mwe mwefula mugabe bintu mugabe bintu ne muvye jjako wallahi tosafuruma nesi before mpakambe. Kati ndi mnyivu nyo. Sisa likako msale. Mtu wee bintu ne mwe changa. Orewa kukuru ya kaba. He. Aba kuru wa manye. Ebugu mulimara. Kuma ulangule wu. Anya manja. He. Ati watakula utujizayo. Aha. Neda. Jisumuru la unjira beko. Banene muta bafiriji. Nenda kukuvuma vuma. Ngamba. Ompambie. Ne mutaba firiji. Ompambie. Oja kumpulira. Walaye berenga si firiji. Aganyawo. Eberenga si firiji. Oja kumpulira. Nga si firiji. Kale. Mama. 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 Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Lama atoka duka abi. Ana
Ya yenze chichi chine si bifo chonte chonete de ya la bi ade bujamu bwachi nze firije yange chenja gala chenji kola bwera bide waze wanongo ndekanira firije waze kusunga ko chirabe ade senze nyinse akusigwa boda anangira wanonga we sirina firije mbunga we ndio munaku wazo yogero cha wan ayo firije ye firije nkaba maziga neka tonda teyera bida Wallahi katonda teira bila osobolo berao abantu ne bagambe nse ekomye abantu ne bagambe nse genda kukuba naye katondo no teira bila inza inza gwe babade bagamba ni mutika mama Allah nambuza okakasa firijira maya jira yagalange tabu kati munange bigana fena kugeza ko kaluwa kati mukuru tuje mbudo buntu aha dawali ngawo mazo kumpa firiji Lama ole mko nyambula. Ole mko nyambula. Mba nvida ako dala. Mugwa mikisa jaba nnamu. Ndeka. Ino boxe. Jinte reko eriko chita. Sikela jiteka yo. Ogena jiteka yo. Ato na afuruma. Jiteke yo. Omanyi mumanyi ranyoge. Lama ze mkote defini. Gwa jire se katidayo. Mama fina. Manangi. Ah, oh mama nze ne wasidde mu nyonyi eyo ndabye oh manze ekiroto kituuse Allahu akbar SB4 ekiroto kituuse nzani ya Allah Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim mama fina yampa katika kunyumiza akabozi nyumiza mama fina kuagala nyo kimanye cho banange mwagala olino lamo omukisa gwolina sigulabanga ama fina yakoma okuwa omuntu yennecho 10 jaddo mugulire ekintu mwaka guwedde mu mwezi ogw'omunaana era nga esigaza abantu be ab'omunda nga fedi nga mami nti kwatenaye nga baana ba ku TikTok yatukoba baana ba TikTok SB4 kyengenda okwogerako mama fiina oyo sijja mwogerako kibi kyonna kuba nze kye mmanyi mama fiina alina omutima omulungi naye just nti abantu tetusiima ejjo nakugambye akantu SB4 abantu ekituleetera okubeera nga tuwankawanka n'edduniya nti twagala bingi oli nayagala ebingi n'okufeekinga SB4 buli w'obeera ng'otambulira mu mbeera ezizo mukama katonda akuweera wonna wonna w'oli wazze ninamu ekitanda kya sozo lwaki saakikwesa
ne nkugamba sirina kendi nanti nsula wansi kitegeeza nine kitanda eriyo atakirina wenna alaga nti bannange kitanda kye nnina kye kino n'omulala kwanaagattira nampa so si kulimba mama Fino oyo olaba simunenya kutukyawa abantu banne abantu tetusiima tetusiima enda myezi ebiri simulaba tetusiima ne mama Fina nze omulamu ogwange nabadde njagala nkulabe ne firiji yino njifunye alhamdulillah njifunye firiji eno gyolaba njisiimye n'obulamu bwange bwonna eno firiji sobola njifiirako njifiirako mama Fina atubeereddewo nga ba tiktoka sina ba tiktoka bokka bantu bangi nnyo bababeereddewo ate ggwe waabanga alina kyakuwadde isa mikono maaso ogamba alhamdulillah SB4 ekyesinga omuluma nti saawa zino bambi atuyamba echa no muira no kritunganga gwe no tulira ku TikTok nga ise we xibiri anti uliriza stani talokoka omuntu omubi aba mu bibanga lyonna chovola ba omuntu yenna omubi omulabirawo rama njogerwako ngo omuntu ayina empisembi rama njogerwako ngo omuntu avumenyo nayo loza lwachi mu bantu bonna mama Fina uliriza omulango ogwange nze yashogera nti mama mwagala nganze sikikakasa gwe SB4 kadi nkunyumiza nze ngena myezi eja simulaba andi abantu banje abagadde okwitira munze nga bagala obuyambi naye nga angamba kimu nakowa abantu ebyaddala yakowa abantu nkitegeera ate nga muneeto jja munenya nti obantu kuba ayambi omuntu SB4 ekyaddala ffe tulina kusima busimi namu sabira mikisa nze simya nsimye naye olaba gwe ku lwe yalabeka vidiyo ngamba lama yangambye firiji SB4 enkyakeera genda ogule firiji ogitwalire lama SB4 nina ekibuzo kyenjagala nkubuuze nina ekibuzo kyenjagala nkubuuze nze lwama gw'olaba nina ebizibu bingi n'olowooza lwaki mu bizibu byange byonna nagambye njagala firiji mafirigi owaliwo gyagala nali njagala yakataweddeeko mannange ebizibu nga bizibu ya Allah yamba ya Allah yamba SB4 kanda bingawoni nedda sooka ove ku ebyo ine ensonga eri siriyasi ngenda tandika kola ki airport pick up era ndi mu kusonda kasente kange mpola mpola esenga ensonga gye nagambye SB4 njagala mama Fina mpe sente ntandika ovuga emmotoka naye omuntu tasobola malayo bizibu byo byonna SB4 nga we nagambye nti abantu tetusiima leero woonaaba nga osaba mu bulamu bwo ya Allah njagala firiji n'agikuwa lwaki osaba TV TV sijagala firiji emmala saagala nsabe nina n'omuntu yabadde akusuubiza okuwa firiji naye firiji tugimaze namugambye atuweemu TV nedda firiji nfunye wanaaba alina kyayagala okumpa ajja kumpa sirina kyenjagala kirala firiji emmaze kyekyo kyenkugamba mu bulamu bw'ensi eno abantu ebiseera ebisinga okutuleetera onyiigira abalala ng'olaba mama Fina nti leero akuwadde firiji ate nkyo ojja kwagala akuzimbira enju siimako kyakuwadde eriyo atakikuwadde SB4 famire zaffe zaatuvaamu SB4 famire zaffe tezikwatagana naffe naye abantu abo batubeereddewo nze nsiima buli muntu yenna yenna alina kampadde nsaba Allah akuddize olwamanzaani abantu batwagaana batubeerawo nga tuna wetubayita nga teri SB4 obeera ne maama wo n'agamba a genda ne taata wo n'agamba a genda leero fe abakulidde mu ba single mother single father n'ogenda okole maama ayagala omuwe taata ayagala omuwe kwegamba ng'obuvunaanyizibwa bwonna buli ku ggwe aba famire zaffe SB4 tebatubeereddewo obusungu bwossa ku muntu oyo akuyambye lwaki tobussa ku famire yo mama Fina atuyambye tukkirize n'oli n'omuwulira mbu ezo sente z'oyombi we ziba mbi lwaki tokwateza maama we ennungi ye nga yakumma lwaki ono omubi akuwa n'okkiriza ate n'omala n'omuvumirira olaba eno firiji mama Fina yagimpadde njisiimye njagala ate teri agenda kuŋŋaana jagala ate nja jagala ate sirigitunda n'abaana n'abazzukulu baligirabako togenda pakiramu ngoye nga tobiki no firiji eno tugiwa ekitiibwa eri firiji eri eyaliwo nga tusangamu bokisi zaamu mama Fina yakuwaliddeko amateeka mbu katindeka Firiji zaala mazirabi so
Kwasi bifa media tugusa ensonga tweyanziza twagala kutwala omukiso guno okwebaza mama wa fomuloni mama wigwanga mama Fina ku nsonga eno mukulu yavuddeyo n'agamba nga yayagala free fridge yagitunda ne TV ng'agenda ku kyeyo myezi mukaga yakomyewo so otamukyaliddeko n'atugamba nti ye kyasinga okwetaga ye fridge so lunaku olwaliro mama wafe atuwadde fridge era tumaze okugituusa ewalama apakiramu ngoye enva tezisiri nomusajja gwogwe ki kyolinyamba mu bulamu bwe nsi enva zange zisirira tewazingobyeko nange yallahu akbar nsisomoya ya alenga kufuna bulambwe nsibwebo mukama ye mugabirize no sauna kozi bajeeta ba chap masala pe wanongo taddemu amazi we gazanya eno firijo jimanye eno nyonyi nkugambye ice before obulambu sobola okutambula mukantu katini nyo otambuza obulambu kati abantu bayayana linya nyonyo yo mutike nta kino si chamu nyonyi chamu nyonyi echo nange chambaddemu lecho chingabire mvako wanonesi gamye wano kati eno firiji ekoze ebintu bingi omulundi gumu wano wola bandi munyonyi face bifenjala vwa bumpadi nedda nedda zawali emmere yange kwa buli kimu obo yagala okirye wuliriza kye nkugamba obulamu butambula kati eno ekolanga ennyonyi ekolanga udropu nga banka nga sauna kati wano ebireeta ku mazzi ago mpaka domoni ne kafani nga wekakuba n'oyo wamu kutuzi Allah no relaxing. So kole kage gamazi go kunya gabaddo mpa go ampa de ko niye ko. Na gambye sena kugali amazi kano kamanju. Kako kamanju. Go ka senede. Ti chonkoze. Nene iwandi badde na gambye sena kuchiri echi domola. Samo nyeseza onyeseza ko. Uli ro bulamu wallahi. Ayayayaya. Bulamu butambula, butambulira dala mama Fina webale nyo. Mama Fina webale nnyo mama Fina webale nnyo mukama Katonda akugaggawaza akumalire byonna bannange nsiimye SB foto manyi ssanyu lyontaddeko n'ebyekyeyo byonna mbyerabidde byonna kati byagenze dda bibaawo omuntu ekiyongobero kibaawo n'ebyo byonna byonna otuuka n'obivaako obulamu n'obutambuza ne mama Fina kyenkusaba bambi ngenda kwogera on behalf of tiktokers mama Fina munnange tuyinayo hadithi egamba nti nno bannange hadithi eno egamba baji egamba etya njijukiza atamedde neyakawoni nga twangu soko faano bafiri jinesi gitadde tala yoka mama hadithi eyo egamba nti nno omuntu yenna yenna woyamba Allah akuddizaawo ate naawe gwe bawadde munnange oba oyina okwebaza oyo abakuwadde mama Fina so kyengezaako okugamba fenna tetuli babi ate kyenkusaba tolekera kuyamba mama Fina oyo gwolaba si Katonda muntu naye anyiiga ate era naye abaako n'ebimusumbuwa gwolowooza talina bantu be bali bubi SB for family zaffe gw'oli mugagga tolina bali bubi mu famire yo gambira ddala nti SB for temumuwa obwagga bumva kale otoli bubi nnyo naye teriyo yeetaaga mu famire yo kati omuntu wabanga onotoyoza no firije wabwe wa mama Fina teriyo bajagala banji era bagenda nyiri vane kwecho ono meno firiji no jitwala mu chikao banga waliwo meeting ye chika mama Fina nagamba iya yagala jitwali no. Bajirekao bete membare kachachenze wabaje mpade lwachi seba za Mungu no, omu ye mubanga mulino okusima SB4 mama Fina chensaba era muntu sizo bubaka buneno bambi atusonyiwe era netonda kulwa tiktoka bonna bambi mama tusonyiwe just abantu tebasima tena feva tiktoka banange tu ebigambo bibere bitini nze mama Fina na de gasibiri na kontu obanza nokumpa fridge
yetu mnyina ajimpa. Lelo lelo nza afuna encha gwa afuna goloza sokedde kunze era komye kunze. Tukume mpisa mtu yenayina wabayina kakuwadde musime era mwebaze kuba eliyo kitawa atakuwadde ne nyoka atakuwadde nabe chikacho abaganda bo bambi tukume mpisa tumwebaze ne bawadde namwe mu musime mama Fina sina bigambo binje byakwogera ende because be for media tugusa ensonga byebyo nno twagala okwebaza mama waffe webale era kimbade ngamba muganda wangu ono mukisa gwena bwamanyi nnyo nebale tugenda mwaka kubaa mwaka gwa munana tuli mwezi gwa mukaga tuguyingidde which is kubaa tuza myezi bwezi tumale ko mwaka nga tachayamba yagamba era nda kuzinabira kunyonyi magenda ke Germany magenda ke Indonesia mu America abera kulya ku sente ze naye agambye la moyo mwagala nnyo wepa kitufunga fridge yambi yagitunda fridge yo njumu kulidde era twagala okumwebaza era ndoza katusabe mama wa fomulungi lama berenga lwe rujjate oluzzemu okugulwa kunda mu okutuyambako SB4 nze mama Fina ayinza okulaba lama nga mami waffe oyo ayinza okulaba oba n'atunyigira oba n'agamba oba neyeeraliikirira n'agamba ba TikToka bwe batyo nze nga nze nja kumusiima olwa fridge eno gyampadde nsiimye SB4 obugagga tebiba bipapula yeah. bya nsimbi wabula ne kino mukisa yeah. omanyi omukisa gwanzigulidde omanyi abagenda okumpa oyo mama Fina mugagga alina abantu wakwagala n'abalala bajja kwagala wakukyawa n'ensi ejja kukukyawa so mama Fina njagala nkuweereza eno edduwa ate nsaba Mukama Katonda akuddizewo era akumalire اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت ذا جلال الاكرام اللهم لا من المعطيت ولا انفع لما امان ذا الجد منك الجد امن الرسول بما انزل اليه من ربه والمؤمن كل لا امن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين احد من رسله وقالوا سمينا وطعنا غفلانك ربنا اليك المصير لا نفرق الله نسمي الله ساح لها ما كسبت عليها ما اتكسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا اطعنا ربنا ولا تحمل علينا اسلام كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا ارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم اياك نعبد واياك نستعين اللهم اياك نعبد واياك نستعين اللهم اياك نعبد واياك Quest before media tugusa ensonga lama na tabasuza anti program ya nadda ko kujaba kulambala nyumba ya lama yagaanti yazimba ye nyumba ngo muvubuka kija kulaga nyumba eno segmenti kwesoma bakweraga obula gwe nawe muvubuka ali eyo odem obongo obera obera focused obera nawe gombe mukoya gomba obuli yao nawe osobola okuchukola sometimes waliwo somewhere back abagama mama Fina kalera mu kamera ne wanachukula namwe nnyo okugala ko kona yagama nti bina bintu byetukola twagana fitu wagazise abantu abalala okukola bintu nga fe bitukola obuda awo tunaba tukaddiye obanga tukyali mu nsi n'abalala baddewo bagala nti mama Fina yayambanga nange nnyambe naye obanga toyambanga tebalaba nti okola ebintu ng'ebitu abalala tebajja kufuna inspiration so twagala okwebaza mama Fina n'abantu abalala bonna bonna Aja Miss Chukundu, twagala okwebaza Mr. Aji Yassin, n'abalala Bebe Kulu. Bonna bonna gwe nga wali ovuddeyo n'oyamba muntu yenna yenna twagala okukwebaza. Naye gwe ali eyo nga wagamba nti nze natandika okuyamba lwa mama Fina, natandika okuyamba lwa muntu bw'ati mwebale. Ate siko gwe obanga oli bulungi bani abali obubi. Ate era okuyamba guba mutima, ate era okuyamba oba okugaba. Tekitegeeza nti olina nnyo tonakyona kyolina so kigebera ku munno ali mu mbeera ebyokusinga osobola okuba nga olina ekintu awo naye nga waliwo abakyetaaga okukusinga okibayambisa so tweyanziza nnyo abayamba tweyanziza nnyo abasiima nawe tusabira emikisa nawe gwe asabye n'otaweebwa sigamba nti nno omuntu aba tasobodde kkuwa naye
abantu watu nyingi de umaru abantu watu nyingi da watu chai no sang simanyi rama amanyi na abantu watu chawa fe abenganda za watu chawa emikwano ja watu chawa abantu bayi tusanze obukuru ngatakumanyi takulabanga kumpuna kuchawa ne mtu chayira bwerere omuntu akule simu nga yagala omuyambe oba ngutuse mama fina mwe nayo gendo kula kwa mafina ungane na mchayo unaweka mweso nyuwe mu kubanga bulikasa onoba mkwela simu zabi zibu zabi zibu ajatu chawa ajatu kuhuwa no mnye unga ntumu nange mkubulire chiri wechiti ne wechiti nesi bifo siri na nyo na ye njagala ninamu mitwalo jange kuminetano njagala njiwe mama fina sabanyo zituke zinete sigenda zikuwa hey. Nziwa ye Ziye nampade nendeta nendeta. Tone siga. Kadimu lama kadimu kambe chintu chimu. Uwa mtu kwa ino kusoko kwe siga yenze. Nkwe siga. Ne siga. Nkwe siga. Njazimu. Kari. Tujafunu unaku. Njamu sababu appointment. Saga la mpe nzamu wa. Ya. Nzamu wa yo. Sina chenja gara. Kubebi gambo vyampe deko da SB. Fanayimu kama kuwa mkisa. Zesima ina chakusa vila kwe, sima ni, nila musala zange, mujabela, mwila nisala, nsaba, nsali, ndo nsanze mukanzu yange, nga mazo kusala, nga ndi waneno, nsaba, nemu kama katonda tela vila, kwa zinawe kwewe na, omwana alie yali kucheyo, togu wa mumanyi, togu wa musubi, abantu bobo ugira, abantu bajia kugira, ate, tosobola kaka sansi, mazima wabula, abantu bowe batyo. SB4 abantu amazima bagala banga bulimba to bulimba ne bagala banga amazima twasobola vayo na gamba oyo mutike ba mutika ensemu kubyenze SB4 bampiso webisirani kike batamvumye oyo alinyenyonyi zimusala ne nebaza Allah alhamdulillah ndi mulamu oyo agenda nako la agende Saudi byaga na genze kata byaga na fena fena tugenda kukola kuchusa bulamu Wembanga nkomyewo nga ndi mulamu nga ate nina wakati nike nina nebaza mukama nagambye sibifa abantu ekitulemesa okugagga waloba okweyagala mu bulamu n'okwesa ku pressure kwagala bingi nze nagenda nina kyenjagala mutima gwange kyesita sobola kugamba n'enkifuna n'engamba alhamdulillah nkifunye kampumule sifunye firiji badde njirina kati Katonda ye kasitomu sima n'ekyo ky'oba ofunye ate kwakwongereza naye obuzibu butasiima SB4 Katonda abantu abawa omuntu n'ofuna ne weerabira ne Katonda wo nga tonnaba kuyaayaanafuna kirala sooka weebaza ekitini ky'olina nze SB4 ekyokudda nga ndi mulamu ntambula sooka nentunuulira abajjidde mu makeesi n'oli omwana Gloria gwe nagambye ndi mulamu nzisa ekyo kimmala okwebaza mukama nga sinnakolima birala nyolinako oyo mutikke weerabidde nti ate eriyo abatakomyewo nga batikke nga tebasobodde nakudda Gloria yaayaana kudda kandi waka abalala bali ku deportation bayaayaana kudda waka ndi waka ekyo kyokka kimmala ne ngamba alhamdulillah ntuuse bulungi ndi mulamu SB4 ekyo kitumala okay kwa SB4 media tugusa ensonga twebaza tuteka maka sente basponsor abalungi mubawagire Zuwa and Sons, Tamale and Sons Nyo mafina yinyini, mama fetwe ya nziza nyo vyo na tusima nyo Nenga nyongera okujukiza Nti mama fina ku TikTok abafelebe yongede Ku Facebook taliko abafelebe yongede ku Facebook Bifeka account sivi Ku Facebook ku TikTok kuliko bi account ya TikTok bifeke bingi Olia jana kufollowinga wala kufollowinga na kuweza message na kubuzo ya galobu yandi kati gwo bango yagala nnyo ya mangu ngo ogende nga bakubba babbi abantu bangi nnyo so mama fina kugamba we wala bafeba ku Facebook ne ku TikTok mama fina takunonya tagenda ku following nti ajje mu inbox yo akusabe ntu bakuyambe moyo weberere mu na bakya SB4 nina ne chembuza kati gwo muntu oba totegeera n'ogamba ono si mama fina umumanya bumanya mama fina nabamu okufuna olusi bayita mugwe nabamu okumwetaaga bayita mugwe era obubaka tabutumye gwe kati gwe kiki ekikuleetera muli nti mama fina wuuna ngambye mbunyamba n'owulira nakubira naye abantu video call ekifaananyi kya mama fina ayogerera eno
Kagabana ya matutwebelele mtu wakale sente za feze tukulele de. Ulimunaku osaba buyambi ato wayo sente. So, tuwebelele mtu. Ngena kuleka Mr. Lama. Mtu msanza afumba. Katumwele kile zina fetu gende tulie chemi sana. Bye. Omukisa. Tusonyiwe. Bambi tusonyiwe mama. Tolekera kuyamba Lama. Naba lala jebali ya veta guobu yambi. Bakadama. Baganda bafe bakadama. Basekadama. Bantu wabali kuzistwiti. Kwa gala nyo saba Allah kuwa mkisa kumalide nsemi ya. Banange nsemi ya vye vyange nevi gambo vingi. Basebo nebanya wambara msiza amanya mama Fina akuida basebo vechinansi mugwanga. Tuso kula vulaba antumwe na mu Uganda yuna nensi yuna okutualiza wamu. Ntinina bafeda haba koze seri nyari yange. Nibaba abantu. Bali ku Facebook, bali ku TikTok, bali ku mikutu jona. Ngabe fudde mama Fina. Mama Fina obono onyo bujanja ibo ba wetaga bujanja ibo businka na bulenga woka miti ana road na ku barua Sunday. Mama Fina tajanja bila ku Facebook, mama Fina tajanja bila ku TikTok. Mama Fina simuze zezino 0772 458964 ne 0782 951721. Oyo gwodiringa ne ku Facebook, oyo mufere si mama Fina.